Yes, omulungi wekuumidde ku Good Talent, kyokola kye kisingira ddala okubeera ekyakabi, era tusiima nnyo byonna byonna by'okola, mukwano gwange. Yes, amawulire genkuleetedde ge ga mukulu ayitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, ng'ono ye mukulu ow'ekibiina ekya NUP, National Unity Platform. Olunaku olwaleero ate avudde n'abeera nga yes, naye ayongera okwogera ku nsonga eno ekedde okubeera nga etambula mu ggwanga, okuli okubeera nga babika sipiika wa palamenti ery'eggwanga Uganda, Jacob Oulanyah, nti yavudde dda mu bulamu bw'ensi eno, era n'avaayo nga naye abaddeko ebigambo by'asobodde okubeera nga atangaaza abantu bonna bonna abajja nga batambuza eŋŋambo oba okubeera nga yes, bazunza olugambo, okubeera nga bamanyisa eggwanga okubeera nti ng'ate ebintu bye babagamba si bye bituufu. Omukulu Bobi Wine alaze obutali bumativu eri abo bonna bonna ate abavaayo abantu ne babeera nga mu kifo ky'okubeera nga banakuwalira omuntu, ate bo badda mu kubeera nga yes, ly'essanyu lyabwe, naddala okusinziira abo bonna bonna agambye abagenze ne babeera nga bahackinga omukutu ogwa intaneti ne babeera nga nte bakyusa byogera ku mukulu ono, ne babeera nga bawandiika nti ono omukulu yafa dda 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 dda, era amawulire agasinga gabadde gakimanyi bulungi nnyo nti ono omukulu yafa, oluvannyuma lw'okubeera nti ono omukulu director of communication oba akulira ebyo ebyempuliziganya mu palamenti, omukulu ayitibwa Chris Obel, oluvannyuma lw'okubeera nga yavuddeyo n'abeera ng'ategeeza eggwanga nti Deputy Speaker Anita Among yasobodde okubeera nga traveling agende mu US okucheckinga ku mukama we, amanye ki ekiriwo, wamu n'okumutegeeza engeri ensonga gye zitambula mu palamenti. Abantu abasinga bakitwaliddewo nti ono omukulu alabika yafudde dda, okuli omukutu ogwa Wikipedia ogwasobodde okubeera nga nte gukyusa ebintu bya Oulanyah ne babeera nga bamuwandikako nti ono yafa dda. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti banaye Bannayuganda, twandisobodde kubeera nga tukola ekintu kino ffe nga ffe abantu, twandibadde tuvaayo ne tubeera nga nte tusabira omwoyo omuntu ono asobole okubeera nga nte awona, abeere nga nte addamu okubeera ng'aweereza eggwanga, kubanga ng'ovudde ku by'okuggyako buli omu ekibiina kyawagira, tewali muntu ayinza kwagaliza muntu kubeera ng'afa. Era tamanyi lwaki ab'amawulire, okuli abo abasobodde okubeera nga bahackinga omukutu ogwa intaneti, okubeera nga ate basobola okubeera nga babika omuntu ono, wabula amawulire amatuufu tegannaba kubeera nga gamanyika oba kituufu omukulu deputy yasobodde okuba nga ava mu bulamu bw'ensi eno, naye nga ebyakazuuka nti abo ababadde bamubise zikyali ŋŋambo bugambo. So omukulu Bobi Wine avudde n'alaga obutali bumativu ku bantu abaagaliza abantu ate amaziga agatali ga ssanyu, era n'abeera nga alaga obutali bumativu ku bonna bonna abavudde ne babeera nga nte basobola okubeera nga babika ono omukulu Deputy Speaker Jacob Oulanyah. Fonna awo ge gagaliwo, mukwano gwange. Bobi Wine alaze obutali bumativu. Sigamba nti oba wa NUP oba wa NRM, wano mu Uganda omuntu olina kubeera muntu omu ku side yonna yonna. Sigamba nti oba oli wa NUP olina kwagaliza wa NRM kibi, oba oli wa NRM olina kwagaliza wa NUP kibi. So omukulu Bobi Wine avudde n'abeera nga yes, asaba Abannayuganda basobole okubeera nga nte babeera basabira busabizi mukulu Deputy Speaker Jacob Oulanyah, ate asobole okubeera nga adda mu bulamu bw'ensi eno, buli kimu kisobole okubeera nga yes, kitambula bulungi. Fonawo sigenda kubeera nga nsukawo, just nja kusaba Mukama Katonda abeere nga konkomira. Watanaba kubanga osubscribinga, nyamba subscribinga, buli kimu kisobole okubeera nga kitambula bulungi. Fonawo ngenda kubeera nga nkwerekereza, era ngamba Mukama Katonda akonkomire. Bye.